wati nanga obulumi bwe mpiseemu sibuki ne nkubiriza eggwanga lyonna buli abadde alowooza nti ye ali bulungi kino si kyange nzekka si kikyobuwembo banakulabako nga bakuwalabanya Bamongo mukyala munno nti kimuswaza omuyita omubbi w'amabaati g'abakala mujjage yabba banange nalabye nabanjanga yeeka nabanja agambye temutamusa okuta mubbi w'amabaati namulabye naye ng'ekyamazima yagatwala kakati bana abasajja n'abakazi nga babbi teyakoma gw'olaba bampalabanya bantwala muko abantu bayimuka fe abakyala bwe tunaayimuka mbalayirira ineggwanga Museveni tasobola gisigalamu fe tubazaala fetu bayonsa fetu balera otunyonyodde ngabwe wafunamu okusikaganyizibwa n'omusiri kaloli kati omugongo didwe bakutegeeza nti oba kino kyekikuluma oba kiri oba kiri nasooka kwabika akawago abamanyiko majjako wano nga nkozesa na pamba sokolewakolaki akawago bladder eryetereka omusulo eyo yantwaze Nairobi ng'omusulo w'entudde wano kati singa muli akivundu nga mbawunyira naye byonna mukama yakola ki yabikola naye ng'omala kutunda ki okwekola ki okwesa obujja ekyo ndooza nakimalako emyaka ng'ena oba etaano katonda nanyamba ekyo nekikola ki kati ate mmala okuwona kiri ngamba nti akati kambedde naye nawulira nga bwe ntambula nyina kyempulira ng'omuntu kati mu kutambula ekyamasina nawulira nga sibalansinga nenzirayo mu ddwaliro omanyi tusookera kugana agafa ag'ekawuto ogenda ofuna ebbaluwa ezo paka ne zikutuusaawa mulago nago ne baŋŋamba akuba ebifaananyi biki byonna nabikoze paka ne baŋŋambe kuba ekifaananyi kye bayita emwalaayi kyono kyabbeeyi ekifaananyi ne kikuba nange baakandaga ne muleeta ku kifaananyi kyange ekyo ekinene okulaga nti omugongo gwamenyeka nakyo kitutta obudde nno bagenda nga bagamba ojja kuwona genda mu fiziyo genda muki balina we bakusindika mu dipatimenti ezaki paka lwe baalabye nga bikoze nki nga bigaanye mu kugaana kwabyo nga solution kola ki kunoongoosa era naye nasooka neetya ng'abantu baŋŋamba bakulongoosa osigala tosobola kusituka wadde okukola amakulu naye ogwakatonda kati balongoosa ki mugongo kye bayita spinal cord kye bayita spinal cord yafuna obuzibu kati awo balongoosezza okuba abantu bangi maama naabisumulula abamawulire bajja kulaba ku tekyetaagisa mukotteko mpulidde kintu enu kino kisiba okuba nti nsobola okubalansinga omugongo bwe mba sikitaddeemu tosobola wadde okunzija wali ku buli ate nga mbadde nteekateeka okutwala ku poliisi eyakubayita gata simanyi ate eno si gata bino byonna byemulago ebyo byonna byolaba byemulago bino byonna byebakuwaa ebisipi wano bino byonna obadde otambula nabyo ne bakugamba nti kati kino kyekigenda okusupportinga ne balaba nga kigaanye ate ne bakuwa ekirala nyina ebisipi bingi eyo mu nju paka lwe baatuuse kukiebisipi byange birabiriruddaoebalabanemukisenge kiri so bino byebifaananyi byozza okubwa bingi naye maami biraba bibyebyangulu kati nga bwomanyi bwolaba eyo sizoni eweddeko ate n'ogivaako n'okwata enki eddala bwe tutyo naye eno yeyabadde fayina gyensuubira nti ŋŋenda kuyimuka nyibidde kuba kati omuntu bwankwata nekola ki kuba nti nkyalimu akakankana ekiwato naye nga nsobola okuyimuka omaze ebbanga kinga toswa kwewanirira ekyo kyogamba nti obadde toyimirira kitutte nga bbanga ki kiwezezza nga ebbanga ly'omwaka omwaka si tulimu esatu emyaka nga esatu kitemukwena
Abantu banyambi, bambi Mr. Caleb, ya badenga alimutalo utajia kubwa, uliwa ulilaka ganyi. Era sina chenebazo wantia, wantia. Waluwa umana, Luima. Mbili zireke njine pugu mocha. Ya, mbili nyambo kukata. Ya, mbili afakaburu. Kamalo, banyaka chanje kalina. Kono tuwa vayu. Anyway, kakati... Obatu kena kuamba na kala chikati. Ebitu ebi mwoba dobi following anga. Expecting ebi chungwa. Waliwa nukundidi. Nyo, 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 ilanga amba nukula. Yes. Echiso kila dala. Noza chimanyako. Tulimu United Forces of Change. Echwa nchimanyo. Chovola ba... Asanga Habibo wano punga aline... Habibu wa maguru abiri. Abiri gati yako. Elimu elijia kude wa mama. Habibu wa basonza, basonza. Tama muna vitege. Yes, so, muspiriti ya United Forces of Change. Atenga, haba tusidua kwa obuzibu banji. Nga state ya batusiza kwa obuzibu. Chiche, mulanga chigo sobola. Okubira ababali mu bitongole ebikuuma dembe ti kino na kino mu kitereze bwoti ne bwoti bakuuma dembe kyensobola omulanga gwensobola okubagamba ti eno ensisi yaabwe bokka kyeba abasooka okutegeera ate bategeere nti ffe nakubanga enkyava ku mulimo ntajja kujja muyambe naye nga nze yali muyambe nze gwe yamenywa okugulu okw'omukono naye nziramu ne ngamba nti baba baliyimiridde nga ffe tutambula kitegeeza tetwerwanirira ffe nga Hamida obanga Buwembo obanga John mwena abali wano ba George tulwanirire eggwanga lyonna so si kuyimirira n'ogamba nti babadde beerwanako kuba gye twerwanirako tetuno nayo mmere John nalabye nga musimba ebitooke enguudo nfu n'endabira ddala poliisi yali esobola okuba abantu ababadde basimba ebiki ebitooke yaseerera n'eyimirira n'etandika kuseka nabo kitegeeza ki nti tubayamba naye bote banekola ki badde nsaba batuleke tulwanirire eggwanga nabo babe bulungi ihali badde ndoza ya yes kasembayo eri balwanyi banno abali mu struggle nga bakyatambula yes mulanga kigoli solo bakubira oba message kijo basindikira message yange siyo naye njagala jitegeere tetuzikiza Bila nitu batisa tisa, nti bumuna agenda ku okwe iwoba ku mbudo kanchogelewe. Nti bagenda kubatta wa wota afiri. Katina bade mfandi kurugudo. Kwenda bade? Mm-hmm. Chitegeza achi, nti tuongele amani mwecho chetu tangisi. Nene nandi sabi nti buli muntu wadde ndi mulema, nkunge ya abantu makumi aga. Hata. Fenda tuwe yongele mchi, mstruggle. Nzema yetu ya kuangula. Inshallah. Tuline nkole naku zino je twatandikawo nga mumbere fanagana ko bweti abakunga dembe kinomu obanga ekitongole babanga balina gwe batusizzaako embere tali nungi eri mu bumenyi bw'amateeka tubakuba mu mbuga z'amateeka nze kennyini mu 2022 Anita Amongo yasiba Mula wanga ye kuyendo ulu ntisimanyu walo wabagalo mutawo ngere kusechulite na chia nyukira muze. Tinze nkomandinga timu ezo. So, Mamu sango kwe ya twala. Ndize vili. Kulemo yola kasasiro. Mchitage kakati. Msango wakutade mkoti. Na abulu obujulizi. Teyalabika. What? Teyafuna te, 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 bujulizi bonna.
naye kenyini nalimu okujja okujulira ng'omuntu sangu ne bakugoba. So nasalawo ne mukuba mu mbuga z'amateeka andiyidire namusaba bilioni 10 n'omusango jagulira. Twalabye Anana ama Afrika Aneti Nana naye mukyala mumanyi tubadde naye mu lutalo okulwanira eddembe ly'omuntu bamutuusaako obuvumi ne okkakana ng'aggiddwamu n'abaana we. Nadduka mu kkooti n'akuba poliisi mu mbuga z'amateeka era yafuna ruling bamuliyirire obusitan sente bwe bamuwa zeakanya miliyoni 43 n'abalala bangi baze ojjukira Ingrid nawe lwe bamunyiga amabeere yaddukira mu kkooti era naye kkooti neera yagira abamu compensating kati mu layini eyo ndowooza ki gy'olina mu bulamu bw'oyiseemu kikomawo nti otunze ebibyo ne wejjanjaba nekiggweraawo oba nieyo tulabe nga abantu bano abasaanye okutukuuma ne batakikola nga tubanyigiriza atilisi baliyirira ebyo byetufiiriddwa naye nzisa alisoose neŋŋamba ekigambo kino nkyagala nnyo kuba nange mpisa mu bulumi buke bungi era okumukuba mu mateeka nkyetaaga naye ninako bakansi abamu be nagezanko okusinkana naye ne bakansi baffe abamu si balongoofu kati nteesa ntya ekyamazima mmwe n'abalala oba ne pate zaffe zigezeeko okutufuniranga bakansu ab'omuzinzi nga mu butuufu ne bombuli ekintu kyo ajja kikola mu bulambulukufu naye tuleme kufuna bakansu abagenda otulyamu enkwe kuba ategedde nti eri waliyo akasente n'akyusa ebipapula ne bifuuka nga gwe bukyamu kati omuntu eyali atambula ku kkubo ninye takisi obukyamu bwale oba ntegeerekeka kati bakanso ogw'omulimu nze ŋŋamba nti bwetuba tugendera gwetandika kuba nange nkyetaaga. So amakulu singa tuba tufunye ttiimu ennungi ey'abalooya abeesigika oli ready naawe okubeera nga tukwate kkubo eryo tulabe ngaentufu n'obwenkanya kubanga tosobola kufuna obwenkanya nga tolina sapooti jjukira mbadde ku ttaka ate nnina okunoonya eddagala ate osasule luuya obwo obulamu bwali buwanvu embeera gye mpisemu bwetyo kyali tekiyinza kusoboka nga ndi buki kyova olaba nti ŋŋamba nti pate zaffe zonna nammwe mwenna naffe fena bw'owuli ekigudde ku ono buwembo nga tuyinayo olwoyo omulungi tweyambe kuba we batuwangulira oba tetuyina okay kuba mu bbanga tweyanza ajatamida era toza olaba kambagambe ne kano nga tebuna mu tuyina n'abantu bannaffe base kinoomu nga ye muntu ngaffe kalekeeyo tokajjayako naye najja n'akunyigiriza ku bibyo kubanga toyina sapooti yaayina sente oba ntegeerekeka kati ng'okitegedde kuba obadde okimanyi omuntu najja n'akuggyako n'ekyolina naye ng'alaba nti ngazze ngazze okuyamba kati kangeze nti muntu mbadde naawe naye oyina bw'ontetenkanya bw'onsibako ki byennyina kubanga webale nnyo buli kimu oli n'ayagala ye n'akufunza n'abitwala neera n'okola ki n'owumba emikono kitegeeza ki mu kino kye nnwanako nti bwe tuba ne bakanso kale afazaali kawoze bwe tunaamala saayogedde ku kyataka nti no ebanyakula eyo sizoni yaakyo bw'eneetuuka nakyo tugenda kyogerako kubanga beŋŋenda okuwaabira oba mu nsi bameka abantu bafudde kuba natandise okutuula otandikira wali wewakoma sizikiza struggle ate beŋŋenda okuwaabira kati mumpadde amaani luli mbadde ndaba ndi nzekka naye kati ndaba ab'oluganda kale ekyo nakyo betugenda okuwaabira bo banywere kuba kati ntegedde we muli obweyamu bwe tusobola okukuwa nambi tetugenda kuvaamu wadde olunaku n'olumu
kitongole kya Lubaga Social Justice Center tugenda kireta on board aba revolution against dictatorship tuli nabo wano tugenda kulanga tukwasaganya okulabanga tufuna obwenkanya nenge kitabo tebanya na kireta ya kusaba timu ya fe waliwo akatono kasukali bera ya fe excuse me onalibo wano yes tuna batu kawa eh twayanje so sine tweyanjula kuba mama mida abamuta bamanya abamwa bamwa okay okay tandika nawe ngeri ainza no eh basebe ne banyago twala lukwe baza media group wetu welekeddeko twala lukwe baza mukama katondo okutukusa kusawe no yolwairo kulabanga tulina mama wa fomu lwanyi bato uwembona atuyambe nyo kututendeka muliona twebaza Dr. Kiza Besigye olw'okutusimira fenno musingi fenna abali wano amanya neddoboozi kabale Ivani muna FDC egenda okweyubula saawa yonna ate era nga ndi mu kisinde kya Revolution Against Dictatorship era nga nze coordinator wa welfare mu kisinde ekyo mama mida kama yewe yes weyanjula esebo atula Ai radio oye. Oye. E radio oye. Oye. E FDC oye. Oye. E NUP oye. Amanya ne dobozi. Tukama people power. Our power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Amanya ne dobozi. Nanze Commander Mugisha John. Nanze atwale byokwerinda makinde sabaga mu FDC. Ate mu radi anti ndino kutugulira mu FDC mu FDC yekato na ndala hizo kwesoka na wachikiridwa nga mu radi ekisine kya radi nga za twale bya security byayo egwanga lyonna atono mama wange atenga komanda ange natandikira ku ebimu ku byo ebya byetu atandikira ko byali biwanvu nyo so So, okujia wano ningamba mama wa fono kasiye, mwrawe kukuwanga mwruanyi munafe. So, mama we vale, nobutatu swaza, ila nuotuza ila dani, tuwanga tuwe langa tulimanji. Netukula. So, FDC, Radi, Kala. Yes, tuitembu funze, mjukile tulimu mwezi kwa Ramadhan.